the buzz UG kwetu chali kumukutu ila esongazo nyingi dalaze tuino kubanga tukutu sako gwecho ino kola tuvako. Wabula amaulili aga trending esawe no mu Afrika yona ne mugini embapula za maulili ziri mkuga wandika ko. Tuandiraba esawa yona ejeri ya UPDF ngalirumba Egwanga Lya Guinea. Ngabagezako okujako omusajja eyawambye government ya Alpha Conde. Details zona nzireta wabula gwatana ba kusubscribinga subscribinga onyigene kwa deka notification osobola kubanga omanya esonga zona ngabo ezitambula amanya MC Morio UG ngabo chimanyi nti weeks ngabiri emabega amauli gatambula ku Africa yona ne musi yona agokuwamba government yomusajja Alpha Conde wali mugwanga Lya Guinea era kano Mamady yasobola kubanga amujja mu buyinza ngagamati no uno musajja chisuse musajja amujja mu buyinza omujasiwe kano Mamady yasobola kubanga awamba mukamawe na amujja mu buyinza obwegwanga Lya Guinea nagamati uno musajja akoze kinene nnyo okubonya bonya abanasi be Guinea abantu babona bonna emirimu teri abantu tebalina byakulya emisolo giri waguru zezimu kusonga lwaki yasobola kubanga awamba mukamawe Alpha Conde na yete ya muta. Wabula oluvanyuma lwa mauli lago kutambula, bantu banji bavayo nga bagezaako kunenya ekikolwa ekyakoleddwa mu ggwanga Lya Guinea era mu bulumbaga nyobo obo kujako musajja ono Alpha Conde abajasinga musanvu mukaga basobola kubanga nga balugenderamu tebasobola kuona olutalo lwaliwo mu maka g'obukulembeze bw'eggwanga eryo tugeze nga bola ba state house eno bwe bityo. Wabula oluvanyuma lw'okuwamba omusajja Alpha Conde onokano Mamady yagamba nti ekinene kitubadde twagala target yaffe kukuja mu buyinza abantu babadde nga siba mativu n'engeri gy'ofugamu oluvanyuma lw'okuwamba government eyono omusajja Alpha Conde wenjogerera omusajja baamulina naye tebaamuta ye bamulina ali mu mikono gyabwe tetumanyi kyekiddako tebanaba kumuta wabula baamukkiriza Dr. we bamuwa freedom ne bagamba nti Dr. wo asobola okulabako naye akyali mu ngalo z'abasajja abasirikale mu ggwanga Lya Guinea abasobola kubanga bawamba obuyinza bwe. Then oluvanyuma lw'okubanga nga bamuwamba baamuteeka mu motoka ne bamuvuga nga bamulaga abantu ku street ez'enjawulo mu Guinea abantu baali basanyufu nga baselebratinga nga bagamba nti mwebale nnyo kyemukoze ky'amaanyi okujja omusajja oyo Alpha Conde mu buyinza kubanga ebisanja bibiri byabadde afuze byonna abantu babadde bamativu era bagamba nti nakalulu abadde akabba even nakalulu akakagwao just of recent bagamba nti akalulu omusajja nako yakakwatamu abantu banja abafa mu biseera bya kalulu mu campaign so zezimu kusonga lwaki abasajja basalawo ne bagamba nti omusajja ono mukama wadde mukama waffe tuba tuino kumujja mu buyinza naye era basobola kubanga ba organizing a coup yawe military coup era yali successful nyo. Wabula oluvanyuma lwa mauli okutambula ago kujja omusajja mu buyinza omusajja mutabani w'omukulembeze gwe bayita Muhoozi Kainerugaba era ye komanda oweje eriya UPDF eryokutaka yavudde na government alinze order emu yokka eva w'omukulembeze President Yoweri Kaguta Museveni singa abakiriza ne balumba Egwanga Lya Guinea ne basobola kubanga bajja kono omusajja gwe bayita kano Mamady eyawambye President oba eyaje President mu buyinza Alpha Conde nti n'olunaku teruyinza kuwera ng'omusajja tebannamujja mu buyinza simanyo ba yesigachi choino kujukira nti era ne President Museveni ya comment nze kusonga za Guinea nga bamazo kujjako Alpha Conde nga gamanti ebikola bwe biti bisuse mu Africa gamanti visa Africa emabega oba visa Egwanga emabega zino zi military coup agamanti ziza Egwanga emabega so yagambye nti sikikola kirungi ye President Museveni so nze simanyi nebuza basinzira kuki okugamba nti bagala okulumba Egwanga Lya Guinea bajeko umusajja kano Mamady yasobodde kujjako nakyemalira Alpha Conde simanyi kye basinzirako ndoza nga bobo jukira bulungi ono musajja Alpha Conde yaliko wano mu ggwanga Uganda nga President Museveni alayira yajja kiraga nti waliwo enkolagana y'amaanyi wakati wa Alpha Conde ne President Museveni so tebali basanyufu okuwulira mawulire nti mukwano gwabwe Alpha Conde basobodde okumujja mu buyinza so zezimu kusonga lwaki Uganda eyinza okusutikiramu ne basobola kubanga bagezaako okuza obukulembeze bwa Alpha Conde naye simanyi oba kisoboka wabula zesonga bwe zityo bwe zikyali tukyagenda mu maaso n'okuwa updates naye tewerabira nti no mu West Africa okujjako Guinea
n'egwanga erya Mali ne Niger nabo basobodde kubanga ba government bazijjako mu nkola yemu nga bakozesa military coup nga bwe walabye omusajja Kano Mamady bwe yakoze wali mu gwanga erya Guinea era ne Mali bwe bakikola ne Niger bwe bakikola so kino kintu mu West Africa chokati eringa trend kati naite na tukeno mu East Africa naye mu West Africa abasajja tebasaga bwe balaba nti omusajja olemedde mu buyinza abasajja bo benyini nyini bekola mu mulimu ne bagamba nti no abantu ino kubanga tubataasa so eyo yembera sofa ngabwe eri ngabwe yimiride mu sajizeri mu Guinea naye ngabwe kugamba nti nemba pula za maulire mu gwanga eri ya Guinea amaulire gano batandise kugawandika ko amaulire gatambula ne sendala wanu mu Africa amaulire gatandise kutambula ngagala ganti esawa yonna jeno Muhoozi Kainerugaba adumira eje eri ya UPDF eri okutaka esawa yonna yandilumba Guinea ngagezaako okuza entebe y'omukulembeze gubaita Alpha Conde. So basically songazo bwezi tyo bwezi kyali wano ku the buzz UG gwatana ba subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna esongazo nanga bwezi yimiride tova ko ku the buzz UG.